be serious. Anti bulido otandise okweyogeza nengamba egyo emyaka gikyayogere. Emeka. Oh my God, I'm dying. Noleka omuntu waati opatange. Deba hamulaps. Ye namulera akaana akagunde namulera ne Jefaniza nenga kale beeguddeko. Yandibadde n'oyo mukulu munene kali akaana. Naye abantu abaweereddwa amaanyi mu ggwanga temugakozesezza nze nemba first son abo bennumba. Ebitalo biri ku nsi nga si byakufa. Wammanze mbadde kati waliwo ekintu kye mbadde njagala twogeremu. Ngera abantu. Gundi ubona atandika. Andi gwe kumanya ebintu bitwala person. Saga bintu byakwetoola tuba twogere. Twali tubeera mu Makindi enkere. Ng'embeera era ogiraba. Enkere zone. Nga akameeza olekawo meka mutwalo. Ne tutetenkanyako. Ne tuvaayo ebyagwadda. Ebyagwadda ati njala kulukira lugendo. Ne tujja ne tupangisa erukuli. Nanganda. Ne tufuna ennyumba ya bisenge bibiri era tuzadde n'omwana waliwo omukozi akameeza n'okongezaamu ebiri ne ngamba bambi nti weyanziza. Twazimbye amaka. Neno nkitunuulidde omwaka mulamba. Eŋŋamba kakati n'okazza kwetaano. Olinda tumale genda mu ggulu oba wantu tugenda vaawo tudde walala kadde ku 10. Nze ndowooza abantu ng'embeera ekyusemu nga Mukama abasituddemu. Totunula bw'otyo. Get my point in a positive way. Okkiriza nti Mukama yakusitulamu? Yakujja mu nkere kati twazimba amaka gaffe okkiriza? Okkiriza nti naawe otandise okutetenkanya? Nedda, njagala ompulirize. Tokkiriza? Gwe naye tokkiriza nti oli mu kuntetenkanya? No, ekibuuzo tekiddamu kibuuzo. Kati kizzeemu ansa togifunye. No, mbulira. No, I'm advising. Kati oli mu kuntega. Sikutega. Sikutega mukwano. Nedda, sigamba nti ompe emitwalo 10. Mwagala kulyanga muntu buli lunaku. Nedda, sigamba ompe emitwalo 10. Nze njagala okkirize nti Mukama embeera yagisitulamu. Yeebazibwa w'ekitiibwa. Kakati Yesu. Naye mpuliriza mbadde nteesa ti n'ebintu by'okulekawo akameeza ka buli lunaku. Kaveewo. Eyo levu twagivaamu. Kaveewo sinakindi akameeza nkamenye. Olemerekangako kyetaano. Weesobola. Nedda. Kati olaba nga bwe tutuula omwezi nga guwedde. N'otetenkanya nti zino bills ne zino zifuluma. Nze mbadde nteesa ate ebintu bikola kibisevinga ne ssente. Ombuuze ki kye mwetaaga. Nkusomere twetaaga kino na kino. Okwatenga akakadde okampe katuyise mu mwezi. Kubanga nze nkubamu akafaananyi nga tebyatambudde bulungi ewa Kiseka okola otya. Nkwatenga akakadde nkakukwase. Kubanga mirundi mingi neewozeeko ssente n'otazinziriza. Kakati n'engula n'ensanga engege nga ennungi eri fresh n'enjigula. Nga teyadde ku plan. N'oŋŋamba mune mwayagadde kulya ngege ebyo sibiyingiramu. Naye singa wali wankwasaayo akakadde sebyo singa sizimba mutima manya kwenzijja. Ekirala waliwo lwenkwati zino ez'akameza kookooye waliwo endeka weetaano era ne zitamala n'ommanja. Kati bwenkuwa akakadde ne katamala. Nze kati ng'omukyala alina mu maka atetenkanya. Waki kwetaano totetenkanya? Oki kutetenkanya bwekyakulenya kwetaano? Ate nze bye bitumenya. Banne bunaku. Bayibuli egamba nti bwe bakugezesa simanya anaagiranga n'akatono yali weewe ekinene. Mu kikatono olemeddwa. N'ebbanga lyonna ntetenkanya. Natetenkanya ku mutwalo netetenkanya ku 2. Anti kati nze njagala naawe kati waliwo enneeyisa abagagga gye beeyisa. Kati naawe okyatuula mu banno n'ogamba. Abagagga kati gwe. Sikusuuta bagagga naye omugagga abasa. Ayagala kutandika bizinesi, ayagala kutandika butiiki. Ayagala kukola butiiki. Nedda si ekyo. Ayagala nkuwa akakadde osooka ogenda okozeseemu obuzibu kugaana kutukula. Kubanga beera ne banno basajja banno bwe mubeera abagagga. Nga bw'ogamba kakati kino ekyetaano. Era nze ngenda ova ewaka ng'etaano zange. Wano. Kati singa wawo ojja ewaka n'otatuuka ewaka tebaali. Mbayiya mama waali kyekikuyisa maama. Nze ndowooza wandisuseewaawo kirowoozeemu nno siteesezza bubi. Nandize kuwadde n'olaba obuzibu bw'abakazi teri ssente zimala mukazi. Owali ow'omutwalo nga tuya n'okugejja nga tukola ki?
kwetaano era okyayagala. Kati obuzibu buli bwe buti nti nze bwe nkwata akakadde n'enkakuwa mba mmanyi maliriza. Kati ekizibu ekigenda oleeta olutalo mu maka muno kwe kuyita wiikisi bbiri ejja ebirango. Ti akakadde kaweddewo nga we waweerezaako maama yabadde akubiddwa ensimbu nga simanyi togamba maama nti alina ensimbu kisazeemu. No, kale badde nnoonya bulwadde naye obwo bwe busoosewo. Amagulu n'omugongo. Anti era gonna bimaliriza ogudde. Kati nze mmanye ndi eri nti akadde ono ye namuwa akakadde ke kati buno obukadde obubiri kambweko ku banne. Kaakati nze baani? Of course abakozi benkola ki benkozesa. Ate abo bannange toddangamu kunteeka mu gundi mu bracket n'abakozi mu. Osaasire. Naye of course banno. Naye ekyengeeza kugamba nti nze nkuwa mmanyi mmaliriza. Ntuuke time nga teziriiwo. Kakati ku nsi wali kintu kisinga kuluma sente waziwaayo tezimala. Abaana baagala okulya. Kati ate mulina omuze bw'omanya nti wazizza omusango kiggwajja otuma byana byo biddugavu. Ate byandibadde byerunga nawe oli muddugavu nga nange ndi muddugavu. Dadi tewali mata. Kakati anti omanyi mubaamu ebigwa bitalaze oba biva kukola omwana alyoka agamba mami pizza. Kati pizza mbasa agipulanningidde ku binyeebwa. Naye oba olina emitwalo gy'etaano pizza onaagitwalawa. Bali abaana baabo. Olumu esawo y'amanda bwe nabala yali ku mitwalo 12 ngenze okugenda nga ya 15 oba buyiseemu obuleka. Omukazi akusobera woba ne ssente kyekiguza bye tutatera kulya. Bannange ate oba tulina kasente twakaliira mukene zooni twamukoowa. N'ofulumya ne puroguramu Manda ennyama, Tuesday kyennyanja, Wednesday enkoko. Ogamba waayi. Gola kuba birya mu ttawuni. Wayinza yingini. Yingini oyinagiri. Ffe bulungu tuli omunyewa we tukyusaamuko lutalo. Naye badde nteesa kaako okwongera mu kameeza. Nze mbadde ndowooza nedda nsikwongeramu onfunye bubi sikwongeramu gwe mpaka kadde omwezi oba kamu kitundu. Onziriza amagoba gammeka? Ate gaaki? Ate ze bankwadde entandikwa. Gwompa buwinzi. Waliwo omuntu akuwa entandikwa capital n'otamuwaako magoba. Ate bizinesi kikingenda okukola. Kameeza. Okoyagala kuzimba nnyumba. Omukazi omukwaza ku ssente n'azireka. Olaba muzimbye kalina bagamba mapeera eyo. Ennyumba ekizimbe ekigirinaanye. Kameeza. Kati nkuwa akakadde kamu. Ojja zimba Burj Khalifa. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe kati wuliriza akaama ka leero mu puroguramu Sumulula wano ku